Tenizo bile tanga sibyo. Makate siga tugalimu banji. Bino bibyo. Oh. Wow. Thank you. You're welcome, my darling. Kitegeza kubereyo ngakulowooza. Thank you so much. You're welcome, baby. Wembaddeyo mu kibuga nga neetooloola nembaako bye nkulowoozaako omuwomya wange nempitaayita nalabika nga nkugulirayo ebyo neŋŋamba Minister of Finance nyina okumulowoozaako anti yewe ebyamaterekero g'ensimbi eggwanika ly'ensimbi so ebintu byonna bijja kukolera bikoledde bikoledde Omusambaganyi. Obisiimi. Thank you so much. Ebintu mbisiimye naye maama naaba oli awo enkyango obiwadde mulala naye nga nsanga omuwamba gatanidde bwoti naye anyway thank you. Wangi kulikayo ssebo ovuddeyo nnyabo osibye otya mwana bulungi wasibye otya muwala wange bulungi muula bigenze bitya olwaleero bigenze bulungi kiki mulamu wange leero nana nga wennankula buli musanyufu kiki olunaku lukutambulidde bulungi muula lwandibadde lutambulira bulungi naye ninamu obuzibuzi buzibu kyante buzibu kyobo naye si kirungi kugamba muntu nga taakuyambe n'omukabira ebisibibwa n'omusirina matagenda kuyamba naye siri bulungi muula kiki ekikutawaanya ninamu obuzibuzibu bw'akasente muula akasente neetaagayo sente nga mmeka neetaaga emitwalo ago emitwalo 5 omutuufu ntunule tudde nga beganyiza okumalira ekizibu ekyo mula wangi emitwalo 5 wegati mula emitwalo 5 obusente butono nnyo kyagomba ogenda ozimba ngenda gakwatangako naye olina ekizibu kiri eki mula weeyagaliza nnyo wekka ate ntya mu era wonoovaamu embeera ey'okweyagaliza wekka buli kimu kijja kuba kikutambulira bulungi waliwo gwe nkotogedde muula nze nkugambye muula kyovulaba tewandibadde na mu mbeera zino weziti singa obadde teweyagaliza wekka naye muula sikutegedde mu butuufu owetaaweta tolambulula kikyotegeeza obuteyagaliza ntya wateri muntu ateyagaliza anti ngaoyo manyi nti muula oli muntu mukulu wojjukiramu nyina ensonga ze nagambako ng'omuntu kyekyokugambye nti olekeraawo okweyagaliza wekka kubanga ensonga ezo nyangu nnyo singa tuba tuzikozeeko naye bannange muula okyali ku biri byewaŋŋamba simanyi ebyamaaso simanyi maaso gaki ate kati onsanyusizza okuba ng'okyajjukira poyinti eyo mami mule tuveeyo bambi kati ngenda kukola nti ofuna akasente ako kuba siri bulungi muula nkugambye akasente kibaleeti wakafunye dda ne mu ngalo zo bannange muula neyanziza nnyo neyanzige kuba munnange omuntu nga gwe tasangika awuliriza ebizibu byanabyo naddukirira ndi bulungi bambi ndi bulungi ogamba otya Omusambaganyi kyetu naye kyembalinyawo okugamba siri musanyufu ennaku zino
sikyalaba kuyaayaanako nga kuwayaayaana ng'otaga essanyu era sikyakutegeera wadde eddakiika n'emuli biki sikyabeerawo ng'omuntu nti okyanina nnyo ku mutima olina ebikutawaanya kiki. Naye kaakati Omusambaganyi olaba nze kyamazima amatuufu nasala busaze pressure olw'ensonga agena nendaba nga tokyanfaako tondiiko ningamba oba kati nze tokyalina laavu yange nenzikakkana nensala omuliro nga nkoye ebintu byokuteekanga ku pressure buli kaseera buno leero njagala tubeereko naawe buli kaseera nga mmala kujjukiza ningamba owaayi kannekkakkanye nkuweemuko ka time. Kwegamba musanyusa kyenva ndaba nga sikyalaba nakulookeera ku luli wateranga n'okunkuba kaama nongamba Omusambaganyi leero mbadde nkwetaagamu nenkufisizaako naye nga sikyalabamu wadde okuyaayanako kwonna kwonna kikiwatebenkera wakkuta oba muli tokyanneewulira. Anti era Omusambaganyi nga wenkugambye nze bwe nalabanga nze akyasinza okwagala nga nze akwekubako ng'ate ndaba ggwe olw'olumu tondiiko obeera ne bali bajja bange ningamba kankuweemuko ka space nemekuleetako muliro nensala pressure. Musanyusa kaakati pressure njagala ogitukize buto kubanga kati wano wendi ebirungo byo ekituufu kiri timbyetaaga. Okay, bote woogambye Omusambaganyi kale ngenda kukikola nga woogambye. Oh, Sandra. Leero ng'onkedde kiki? Ayagala kundaba? Banneyo nkubidde ngenda ku mulimu. Poziko ng'ogenda kunsinkanira ku mulimu oba sikyofu ne location. We naakusanga. Okiraba otya? Naye mwana gwe Sandra maze nentuuka. Kulikayo ku mulimu? Nvuddeyo. Naye bannange Sandra buli lunaku weeyongera kukyuka. Aye nice ndaba. Wanje? Tandika butandisi. Bannange you look so beautiful. Like seriously? For sure. Olaba ne mwana kati buno obudde buli kimu nkyusa buli nyambala yogenza n'okubira essimu ng'ompita simanyanga Sandra ebyo bikadde wanje maama ayi kali neno gye nali mbeera busimayambu maama mirembe nakyusa erinnya kati kwani mukwano nze Ddabo. Ddabo nkutidde ate kitegeeza ki ekyo? kitegeeza omuto omulungi wanje maama. Gaye kati ngenda nkyusa nyambala kulya buli kimu gwe kyoba omanya ati obulamu bwange simanyi nakumanya. Weeyagadde sooka oleke ogenze n'ogamba gy'obadde obeera wavaayo. Navaayo dda sooka olumpe era ku byebimu kwe byebikumpisizza. Mwana gwe biwanvu kaakati mwana gwe olwo nga nsonga ki ekujjayo era ozzaako ki? mwana gwe nze nali nkooye omusajja akamanyiro nga kasusse akuzaako no azzaako oli kagamba ng'asusse okusomba okitegeera ate nga ndi muwala muto omuwala alabika obulungi atambula bantu ne bayaayaana kati kwegaana ndaba nga tavaliwenga bulungi bwange okitegeera nenfunayo omwana omulenzi waliwo yankwatibwawo ennaku nankwatibwa ekisa bambi nanfuunira omwana ttu. Sooka oleke naye abaana balungi
Kakati wabula bane ekinkoze bubi ovudde eri nga nolina esimulabyeko kakati kansuubire nti ono naamulaba ku mulundi guno. Mwana gwe appointment era nyinezi 2 eyiyo n'ey'omwami wange era wondabira wano lwakuba ey'omwami nyina sooka sinkana mulamu wange then ate ndyoka endaba omwana ttu wanje ye kakati ey'omwami yafaanana atya? oli mu balungi simulabanga mazima oli omwana ttu yalungiwa n'akumayo oli omwana mulenzi ali complete wanje maama ate okumanya bane simanyi oli omwana mulenzi simanyi nakumanya oba nkyogera entya alabika sente omwami omugundi muula woba olina obudde ogenda sooka kusinkana mulamu wange kati obulungi bw'onaalaba ku mulamu wange bwe buli ku mwana ttu naye era kyoba omanyaawo nti era nja kwosabye mwange anti kati gwe woolabira muula bwoti omanya bumanya ate ekiri ku mwami kyate kyagenda wala bannange kamuline mwana gwe byebyo ebyokunywa babireese neba naye nga tannyogoga ngaali just warm zimanyi njagala bintu ebinyogoga ebindowooza ono yagiraano kasita nkyaliwo nja nywedda kyokka mwana gwe kituufu wakyuka. By the way Nancy eyo nno byonna byenkugambye mpitiddeyo buyisi naye ensonga enkulu eyakumpisizza badde nsaba ombezeeko ewuwo akaseera akatonotono nga woomanyi kale nakafuna omwami naye nabadde saagala tudde ate nga tudeetinga n'omwami ate nga ndi wa musajja kati nensooka nzijjayo ebintu byange nenfunako wembiteekako ennaku nga 2 ne kati engeri gye tuli ab'omukwano osobola okubeera ng'ombeezaawoko ate ebintu bye nalabye ebyo n'omwami bigenda kwanguwa olw'ensonga nti nno yewonyeza obutamalayo na wiiki kitegeera oba kumalayo just ka wiiki kamu bwe kati Sandra double O bannange pozi double O kyokka bambi olaba mama soma tufa oli mukwano gwange naye ekyokubeera awamu ekituufu oli mukwano gwange ate mbadde saagala nkulekerere okitegeera naye ate bw'obeera kumpi ne mukwano gwe oluusi n'omukwano gufa ne mutasobola kugukuuma okitegeera naye kati mbadde nkusaba awo wennyini wooli ogira obeerawo wooli. Nancy teweeraliikira ewo just ndiwo a week ngenda wamwami essaawa yonna double O ekituufu olaba mbadde saagala twelinaane nnyo kubanga ebintu ebyo bitta omukwano naye bwe twali badde distance we tuti twandisobodde okubeera nga ffenna nga bwe tuwuliziganya. Nancy I understand naye mukwano mbadde nsaba ombeererewo mu buno obuzibu obutini bwe nnina nange nja kukubeererawo. Kale it's okay tewali buzibu naye ovuddeyo naye namubiri gwe nakuleetera omukozi oti oli ose noyogera ku kyannamubiro ennaku zino ze mbadde simutegeera nga byakola sibitegeera nga yes kale fine nze yamuleeta naye ng'ate ndaba ebyange tabigenderako nnyo agenda ku byabajja bange kali nga woomanyi kale nase nengamba waayi muntu mukulu naye ndaba nga kale nadde njagala nveeyo naye ne mugambamu awo naye nga ndaba nninga ngaasika omuguwa naye nengamba kamulekere bakazi banne kubanga ekisooka bali nabo bakazi banne ate abasobola okukwatagana nabo oba okitegeera naye nga woomanyi eyo tebadde ensonga nkulu naye nga akansooka entuukiriza ebyange nkugambemu ebyange kubanga ebyange y'ensonga enkulu. Nange double O
kati nze mama Namubiru ngenda mugamba ntya? Simanyi wabula. Wakati nze nga wenkugambye nti nno oli muntu mukulu. Naye omanyi neetaaga nze mwenyenyini nsisinkane Namubiru mubuuze kiki kyayagala. Awo at least mama anaagenda okumbuuza nga tuli ku peegi emu naye. Pakati sina kyemanyi kiriwo kitegeera ate omwana abandi namuleete ate baamunkwasa. Kaakati nno ekisinga mu byonna omanyi ekyama ekiri ku mwana oyo? Sikimanyi. Maama we yankuutira nti omwana amumpadde muto era ayina embuzi. Iye kyova olaba era saagala kizibu kyonna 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 kimutuukeko. Ekizibu kyonna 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 ekimutuukako nyina alina okumbuuza ate nange era mba nina okubuuza ggwe. Namubiru kyogamba bw'ijja ayina embuzi. Iye Tufudde. ate kiki kyova olaba nga njagala omwana oyo engeri gy'ovuddeyo tumukwate tumuggyeyo bwe kiba kisoboka tumuzze ewa maama we tusobole okukuuma embuzi ye. Mulamu oba onnengera mpanisa omukono ndisaidize n'ekyemmanga. Jangu mpola mpola ojja kuba ondaba. Kale onnengedde. Okay, it's fine. Kulize. Mulamu nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okusanga ddabo. Kyokka naye mula tomanyi kyonkola banaye kompyuta bwoti. Nange nno tomanyi ssanyu lye mpulira ng'ompise Muula. Osiibye otya Muula? Ndi bulungi ddabo owange. Gw'oli otya? Nange ndi bulungi. Kirungi. Muula ono mukwano gwange bamuyita Nansi. Nansi. Wanje nnyabo. Oli otya Nansi? Nje ndi nnyabo. Oli otya nnyabo? Bulungi. Nsanyusa okulaba nnyabo. Kale. Nansi, ono mulamu wange bamuyita Kawuthara. Nsanyusa omusanga. Kale. Dabo. Wangi Muula? Nduddeyo okwo naye nsonyiwamu. Mwanyinaze omulungi wensembedde okwogera naye. Abadde angambye abadde afuna ofiisi. Ati anaatera okutuuka. Kale Muula tekiina buzibu. Kale mikwano. Kati Muula. Ebifaananyi bikoma leero bino ebyokulaga ebifaananyi mu masimu. Leero maaso ku maaso. Okikakasa Muula? Kati twosalawo munnange. Banaye Muula bw'okyogerako n'omutima mpulira gwonna gumbwatuka. Okakasa. Tomanyi nakumanyi. Mukyala Kawuthara. Bannange manyi twali twakugeereza ddaalo ne mulamu wo naye kyekituufu wenana yabadde annyumiza bibadde byebyo. Bannange olabika bulungi. Wenna olabikanga kyakulya kati omyaka gyaffe giri ng'egyaffe olwo wali ofaanana oti. Naye mwana gwe kyogamba nti ndi mulungi. Oli muyitirivu. Bannange kyova olaba okuva ewazze wano sinnakuggyako liiso. Okakasa. Nkugambye ndi ku ggwe ntunula nze naweddeyo dda. Weebale kusiima n'ebyo biba bya Mukama. Yagereka. Bannange weebale kunyirira. Esimu yange evuga. Brother atuuse. Hello? Kirira eno wammange eno ku kisansa wansi mu kasonda awasemba. Bw'oba okkirira bwoti ku mukono gwo ogwa kkono ogendera kuba otulaba. Gwe tofaayo gwe kirira
genda wansi mu nsonda ogenda kubeera otulaba. Kauthar mazede ntuuka owedda nkulinze mukyali mu meeting mbawemu ka space over owedda banyawo malamusiza tulirako wano tango tulireko wano owedda gwe mulindwa. It's okay.